Kakati ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Omwana gw'olaba oyo mu katambi, maama we amuzadde ng'omwana akutte Biikira Maaliya mu ngalo. Akakantu okalaba omwana kakutte mu ngalo kabeera ku ssapule, kafaananyi ka Biikira Maaliya. Omwana ono avudde mu lubuto lwa maama we, ne bamuzaala n'ajja ng'akakutte mu kibatu bw'ati mu ngalo. Omukazi amuzaalisizza si yasoose okukalaba, maama w'omwana yasoose okukalaba n'agamba omuzaalisa, "Ii maama, ng'omwana wange alina ekintu ekimuli mu ngalo, kiki ekyo?" Kati basuse ne balowooza nti oba omwana alina ekizimba mu mukono oba alina ekintu ekiringanga ekyenda ekimulaalidde mu ngalo. Omuzaalisa kwe kujja ne taata w'omwana bw'atuukidde. Taata w'omwana bw'atuuse ne bamugamba omwana ng'alina ekintu mu ngalo. Omuzaalisa bw'azze n'akebera omwana agenza okulaba ng'omwana akutte kassapule ka Biikira Maaliya mu ngalo nga bw'omulaba awo. Buli omu ne yeewuunya. Ne bagamba omwana kassapule kano abadde nako atya mu lubuto lwa maama we. Buli omu yeewuunya. Omwana sapule gy'akutte eya Biikira Maaliya abadde nayo atya mu lubuto lwa maama we, nga tekisinga n'okwewuunyisa nti akantu kano aka Biikira Maaliya abadde akakutte mu kibatu ng'akanywezezza. Kitegeeza mu lubuto lwa maama we kabadde mu ngalo era bamuzadde akakutte bw'ati ng'akanywezezza. Ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Era omwana ono abantu ku kyalo bamufudde kyabulambuzi. Bamufudde kyabulambuzi. Omwana ono bamuzaalidde Gomba Bukandula gy'ali, naye ku kyalo bamufudde kyabulambuzi. Temulaba nti mwalaba Biikira Maaliya ow'eggayaaza mu ddinisa? Mwalaba Biikira Maaliya ow'eggayaaza mu ddinisa, simanya Yesu. Kati ono bamuzadde alina ka Biikira Maaliya mu ngalo. Kati ono omwana ssente zokka ze bamuwaako obuwi kyana kiwere, era bakituumye erinnya lya Maaliya. Maama we amutuumye erinnya lya Maaliya. Lya Maaliya. Bwe weetegereza ekibatu ky'oyo omwana, kino ekikutte ka sapule kyanjawulo nnyo ne kino ekibatu ekibadde tekikutte sapule. Kyanjawulo nnyo, ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Oba maama w'omwana kasapule kano yakamira, oba oyinza okwesanga nga maama yamira kasapule kano yagalya n'akamira, oba yakamira atya nange simanyi, naye ng'omwana si babadde nako mu ngalo. Kati nze nange neebuuza akantu kano kaayita katya okugenda mu lubuto omwana okukakwata? Ye mu bintu byonna alabye kukwata kasapule. Lwaki tafulumye ng'alina kyakutte ekirala? Kuba maama we abadde ali ebintu bingi. Kankutuuseko viino ogirabireko, owulire maama w'omwana, owulire n'omuzaalisa azaalisizza maama w'omwana ono. Vidiyo nkusaba ogimpereka like vidiyo yiiyo. Naye Maaliya tayinza kufuna mpewo. Ono tayinza muyita. Kati okalabye. Azaaliddwa naye. Simanyi saagala na kumuta. Katonda gy'ali mu nsi bannange. Taata ompa omukisa nze kuba saagala na kutta. Nange pia saagala ttaawo. Akuba mwangu empewo. Bannaye tuli eno Gomba Bukandula. Omwana yona alina ebyamagezi. Omwana azaalibwa ne Biikira Maaliya mu ngalo. Biikira Maaliya mu ngalo. Ndowooza mulaba mwana muto. Bya ddala nno. Bamuzadde kiro ekikeeseza leero ne Biikira Maaliya mu ngalo. Yono maama w'omwana nga bwe mumulaba. Omwana yuyo tanaweza na lunaku naye era afunye wasaawa. Katufuneko ebigambo okuva maama w'omwana. Maama w'omwana kati owulira otya muli? Kuba ffe tuwulira essanyu nga ffe abantu. Nange ndiwulira. Okufuna ekyamagero nga kino ekisangika. Tekisangika. Tukulisa okuzaala omwana. Mwebale kunsalira. Alina Yesu. Mwebale kunsalira. Olina Yesu mu ngalo z'omwana ezizoolaba. Kyamagero nno Gomba tukufunye. Okalabye. Bya ddala nno si bya kuki. Era nga bemulaba abantu. Omwana just yakazaalibwa n'abantu mbalaba era bangi. Abantu beeyongera kujja ate nga bagenze. Kiraga nti kyamagero nnyo nnyo nnyo. Omwana ali eno Gomba mu kifo kitabukandula.
gye bamuzadde ng'alina Yesu oba omudaali mu ngalo nga bwe mukirabye bwe tukibalaze. N'abantu bo beeyongera kujja nga bwe mukiraba. Abantu bajja mu bungi. Bannaye tuli eno Gomba Bukandula. Jajja kati kugwe ne mama w'omwana ani asoose okulaba omwana omukyala bwe yazadde omwana mulongoosa akwera besi mu mugambo okoze bubi omuntu amala yenna kukola ki kumala kati we mulongoosa muzza wali kaakati aŋŋamba maama omwana nga alina akantu nebba we yatuukidde agamba bba omwana nga alina akantu bamugamba akantu kaluwa nganze ndowooza buno obumera ki konze kangiye mbusibe kati babu yamukoze bw'ati ng'asangamu akantu ngambuza maama omwana nga akutte akantu nga mubuuza akantu ki kakutte nange we najidde bwenti ngakakwata wadde siraba naye nga ndabanga kulinga Bikira Maria nkatuusa bwenti nga Bikira Maria naye Maria yennyini nnyini era wano ekibadde kikutte omwana olaba kyo kyanjawulo ekadde kali okusinga te guno mukolo kutaliimu bannange. Kaakati ekibuuzo kye neebuuza era buli omu kye yeebuuza, sapule ya Bikira Maria yatuuka etya mu mikono gy'omwana ono mu lubuto munda? Sapule yayingira etya mu lubuto lw'omwana? Maama yamira mmire? Sapule yavudde mu bbanga? Kyamagero? Nange kyekibuuzo kye neebuuza, sijja kubalimba. Kyekibuuzo kye neebuuza, sijja kubalimba. Sapule yatuuka etya mu lubuto lwa maama ono okuba ng'eri mu mikono gy'omwana? Bannange, ebintu bya Katonda bino bikwewuunyisa. Kyo abagamba ebintu bya Katonda bizibu, byewuunyisa nnyo okukamala. Ebintu bya Katonda byewuunyisa nnyo okukamala. Omwana ono essaawa zino kyabulambuzi. Omwana ono essaawa zino kyabulambuzi era akoledde ddala akasente. Abantu bamuweredde ddala akasente. Bino ebintu bya ddala nti n'omuzaalisa eyazaalisizza omwana ono ye yalabye akantu kano nga baakazaala omwana. Sigamba nti waliwo yakamutadde mu ngalo, nedda, baamuzadde akalina mu ngalo. Kati nga bw'omanyi abantu ab'eddiini abakkiriza bangi bayitirivu, kino kyo bakirabye ng'ekyamagero era omwana batandise okumulambula. Buli amulambula amuwaddeyo 1,000, amuwaddeyo 2, okumusiima kwegamba bali mu kuwaayo ekiweebwayo ekimu eky'10. Kati ono omwana bw'akula asobola okubeera pasita, asobola okubeera omusumba ku kino ekimutuuseeko. Asobola okubeera pasita, asobola okubeera omusumba ku kino ekimutuuseeko, oba omubuulizi w'enjiri. Juzi twalaba Bikira Maria ow'eggayaaza, Yesu Kristo ow'omu ddinisa eggayaaza. Ebintu bya Katonda, Katonda alina engeri gye yeebyoleka Abannayuganda. Abannayuganda mulina emikisa nti mwe Katonda abeeyoleka kyere ne mumwerolerako, okitegeera. Kati essaawa zino omwana wuuno akutte omudaali, sapule eriko ka Bikira Maria. Bw'oba okayina mu bulago ka sapule ako osobola okukatunulako, keeko omwana kaakutte mu ngalo. Keeko omwana kaakutte mu ngalo. Ebyamagero tebiggwa mu nsi. Ebyamagero tebiggwa mu nsi. Tebiggwa mu nsi. Mu kusooka nze nange nagambye kino kisoboka kitya? Mabalayika baakamutaddemu. My friend, CAI bya ddala. Omwana bamuzadde ng'akutte kasapule ka Bikira Maria mu ngalo ng'akanywezezza ati. Kino kikulaga amaanyi ga Mukama, amaanyi ga Katonda. Katonda yeeyoleka mu bintu bingi, akulaga nti gy'ali mu bwakabaka bw'afuga. Bangi muyinza oba temukkiriza nga temumukkiririzaamu, naye obubonero bungi bujja bweyoleka nti Katonda gy'ali mu bwakabaka bwe afuga era alamula. So n'olwekyo tulina okubeera very keen n'okuba nti tumusinza n'okumuwa ekitiibwa. Yes. Era bw'oba oli eyo nga tokkiririza mu Mukama Katonda, my friend, olina ebikulaba, girolokoke ng'obudde bukyali. Obulokole tekitegeeza kugendanga mu kyaki kusaba buli lunaku.
bangi bali mu makanisa basaba buli lunaku naye ng'emitima gyabwe gya kirogo. Obulokole guba mutima gwo na kukkiriza Mukama Katonda nti Mukama wange gwe yandokola gwe buli kimu. Obulokole buba mwa mutima, mwoyo. So n'olwekyo omwana wuuno yafuuse kyabulambuzi. Yafuuse kyabulambuzi. Buli kati bamulabanga kabona. Bamulabanga kabona. Asobola n'okukula n'afuuka paapa lwakubeera na Biikira Maaliya mu mukono. So n'olwekyo embeera y'obwetyo bw'eri ku sayidi eyo, naye nga maama w'omwana ye abadde musanyufu nnyo kubanga yakitegedde nti ekintu kino kirungi nnyo. Maama w'omwana ye yasanyuse n'abantu ne bamusanyukirako. Omwana wuyo nga bamukoledde ebintu bingi, bamuwadde akasente, bamulambudde, bamulaze essanyu, bamulaze n'omukwano. Maama w'omwana ye musanyufu. Maama w'omwana ye musanyufu. So CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugubira beekumira ku mukutu. Subscribe nga nnabakuba nti ate otwegattako tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu. Nawe yatwegattako edda okola omulimu gw'amannyo okuba nti ate otambudde naffe akabanga kano konna. So mbaagala nnyo, Omukama Katonda bankuumire mbeere bulungi, mweraba.